tugenze bokedeya. President Museveni awandise ku mukutu gwe wano gumunyumiza wala n'agamba nti I spent that day in Bukedeya district where I officially opened the 21st edition of the Federation of East Africa Secondary School Sports Association, FIASA, games at a new sports facility. Mm. I'd like to thank the Right Honorable Anita Among and her colleagues for developing the new stadium at a reasonable cost and in a timely manner. Mm. This should serve as an example to others so that we can develop similar stadia in other parts of the country. Which your president, unakuleguro, yabadde wali Bukedeya, nga speaker of parliament, sebo ya zimbe chisawe, yatumye Bukedeya sports park, chisawe cha amanyi nyo, president na achigulawe, ilache abadde mune mizanyi jigenda maso, jam secondaries, wamasa mga senior, East Africa. President ya gambie, nti my message to the bazukulu of East Africa was to view the East African Federation as encompassing, you know, not only response but also strategic security and the prosperity of all East Africans. This prosperity arises from producing goods or services and selling them. Oh, yeah, the president ngayogera yanagama. Later, I addressed a rally in Kachumbala sub county, reiterating the NRM's path to wealth creation. Which were president, tuamulubia tukidemu manyi, ilaba ntubasa nyuse nyonyo, kula ku president, wali yabada genze Bukedeya, jiagudewe chisawe cha speaker Anita Among, ila na gamba ntiyebaza nyo Anita, uluo kuzimba chisawe wecho gagade. Mukasera katono nyo, na gamba neba nemu biigireko, ila nalabine Anita Among, na ina gamba, tindi musanyufu nyo okwaniza president, kujia wano, nga tugulao. So, we wrapped up the day, you speak Anita Among. We wrapped up the day with an enjoyable interaction with the community at, okay, yeah, you know, yali message ndoza ndala. Message ndala. Okay, kari katujimale yo. Yes. Again, our objective is to empower the people and encourage them to participate in the formal economy. We aim for Bukedeya to become a model district. Again, Bukedeya, ngenda jifla district ya amanyi. Olu yabi ogede, ngagula wo, itisa wo chino etipia. We want to congratulate you, Right Honorable Speaker Anita Among. Olu want to olimokozi. Manye Speaker Anita Among oyu, nse njinafi yendi mkumuigirako. Banji ba mwogerede. Sanction is mteledu wako. Ne yakula ganti nze ensonga mbere akolera kitundu kye abakulembeza abamu nadala wano mu Buganda kanjogere kino bayina obunafu obwo tebalwanira bitundu byabwe befulu okuba nti boba na dini nnyo bote tebasobya atenga olusi batulimba bulimbi naye kati speaker Anita yakajambi ofuzi bine banga si dini nnyo Petrobe nkula kwanja ali mukuleta mu kitundu kye Teso region ali mujikula kwanja tadde kisawe atadde yo amasomero mali mugalu agoge manyi nga federal je tuogerako nuko kyusa mbukulembeze inti bolaba wechi ba yo teso ina federal bolaba honorable kadaga byakulira busoga abantu watu kwa wamwe sekandi akola chi abantu watu kwa sekandi akola chi wamwe abantu watu kano kuroza nti ngili bate bukenya ne kubelegende wote ina callers yali vice president nze ndo nti abakulembeze simenye anyway mali ensonga yo semali anzi kemba de kugamba nti kye kirungi kyo kuchusa mu bukulembeze nti kadaga bo yalinga ali ku parliament yao abasoga te bagwanga aho be yawa basale yawa scholarship abasoma engudu zo mbusoga nezikolebwa abana byafunye mimi najifuna Nanita na mongi na yaze. Nange Bukedi ya chi. Abamu abalu bakula chi. Aba feba yinzo kubate bakula. Nesi inga tukudamu ya tufuna omu kiso. Ngena kunye uo. Bob, luachi abantu ba wano. Mnusimu sose mawanga. Netu wogede ku Anita Among. President ya mwogede ku nyonge chokula bilako. Tuwogede ku speaker. Yali emeritus. Rebecca Kadaga. Yako. Nabu kule mzimu tundu yibiala. Luachi aba wano ade mfeyo vunanyi zibwa. Bakubinya tenko kula banawe. Ndagala kwebaza. I want to congratulate Anita Among for what he did. President yacho gede nti mchisele chituno ne musente nsamu samu chuchu. Underline that one properly. Chitegeza nti no alumi liru wanyo. Sente zomu msolo. Eda nageza kukweza. Zaito yiso sichari na. Echwa nonze kwa mgalo. Nandiga menti chanwade chakula bilako.
abantu bafa abawano mu kifo kyo kukula akulira kwa mugamba nyaata masirizaini yo bafuranya exactly ono ubuganda nda masirizaini azibe kisawe di masirizaini ne ye yagenda mu maso omukyalo yo speaker abazimba maka gali fole kambo te babagamba kulizaini okitegedde kyengamba mwami Anita Mongo muyoza za byonna bigambe byogeddwa jali asonga mbere ayongera kola bintu ebigasa region ye ebigase gwanga and gets credit kubanga president alaba byakola namugamba jangola bebino teyevera agenda kakola kubanga impaka za isafi ozibanga zigenze mu kisawe kye agenda kunganya meka finga twebase nga fetu webase tudana Anita Mansuzaina Anita wale wafe amiswe azimbe kisawe yasoko mukuba yaliru kwago wenchi mamunne abaganda banaye badensa babusabi sababu sabinga nomukungu akabaka ali wano banaye tuve mu ntale zitagasa nenkwe tukola akulanya abantu bafatu bakolere babere together Hassan kiyogera kwecho tuli kubaka kulembeze kati nganta mungu asakide kitundu kye njagala okusaba babaka ba parliament wamuna bawereza balabo nna amwe bogera bogeze bogera yenyine zikunkumuka so mwe mugalula na dalaba wanu mu Buganda tibayigo okwegomba yes ate bafune ensalo ennungi ekyo kubiri bayigo kolerera abantu baabwe baleme kolerera mbuto zaabwe kubanga wano mu Buganda tuze tufuna omukisa okufuna ebifo kitufu naye ebifo byonna byetufunye tulinga abafuna ebyo yabyenswa abantu tebakoze kyebalina kibateekeddwa kukola atengo okukolera abantu tekikwetaagisa kukuteeka ku pressure ntikolera abantu tekikwetaagisa kukwebaza nkyokole bakwebaze kubanga omuweereza yenna w'abantu okuweereza abantu kyekiba kikusuubirwamu omuntu yenna akusakira ekitundu kyo omuntu yenna akola ekintu ekimusuubirwamu teyetagana kwebaza kubanga baba bakutumye ogendo basakire so nange omulundi guno njagala okutegeeza abalonzi bonna nti kati beetegereza abantu bagenda okulonda kyandibanga abantu ba wano tebaagala kukolera abantu babi because abantu ba wano abamu b'opposition kankwekyokulabirako wali ono omukulembeze omugwe sijja kwogera mu Kampala wano wakulira wakulembera baasigaza ko kasente ni bamugamba banne bakansa nti wakasente kano tukakozesa okuzimba omwala oguva ekibuye mpaka na Lukolongo nabagamba nti mugizane mu kikola mwagala mukola omwala abantu nabagamba kyokutongera akalulu tunibaganda gavumenti eremeddwa nga sente weeziri nyina na sabotaging enkulaakulana so ninga wawano awe nyini mwami mugalo mba denzija nti abantu beetegereza abantu awe bagenda okulonda obokusa mu offices obuvunaanyizibwa kubanga bajja ne balonda omuntu naye nga bamulonda kabaga nti gundi mukodo tavaako kantu kati mulwaki mulonda omuntu gomanyiridda nti tavaako kantu ate engeri gye mumutuma genda kusaka abaleetere so mutuulire abantu bemulonda mubeetegereze omuntu bwe mumutunulira nimulaba nti embeera ze n'obuvunaanyizibwa bwe bwonna bwakikodo tavaako kantu oyo mumuleke kubanga lino eggwanga lyetusindikayo abantu bagende batukiikirire naddala baka ba paalamenti tugenda batuteeseza amateeka gagenda okutugasa kati gwe bw'osindikayo omuntu atagenda kuteesa bintu byagenda kubagasa oba otawanidde bwereere atagenda kusakira kitundu kye nakyongeraokuteesaekitundukyonebubookya enkuba nebakuba nemuleekaana nemunoonya akalulu naye ate nemufiirira omuntu atagenda kubafiirira kale tweyanzamulundi guno abalonzi mwegendereze mulonde abantu bemulabamu ettaala lyammwe mulonde abantu abagenda okubasakira mulonde abantu bemugenda okugabana nabo thank you.